Edaggala lya Kandida erinacho nga terina side effects. Nina baganda bange bangi nnyo bazze bangamba Adita Kandida andi bubi, Kandida amazeeko emirembe, Adita impulira enfa ensaba onfunireyo eddagala. Ye vidiyo eno ey'olwaleero. Gwe wenna muganda wange ayina obulwadde bwa Kandida. Buli mukyala yenna ayina Kandida, naye Kandida waafuukira omubi kwe kubanga akumalako emirembe n'otandika okuvaamu ekisu wansi, n'otandika okubanga oyiika amata agawunya, n'otandika okubanga osiyibwa nga buli woogenda emmanju okweyamba otusulo ofuka tutini bwe tuti naye nga tukuluma okufa. Buli ddakiika owuliranga gwe batadde kaamulali wansi, buli ddakiika oba owulira oyagala kubanga weeyiwayo mazzi gannyogoga wansi. Waneeno mu lubuto wano wansi mu ndira oba olumizibwa okufa, obwo bonna ezo zonna sayinzi za Kandida. Kiba kitegeeza muganda wange oli mulwadde wafunye UTI. Amanya yenze Sheila Adita. Atanaba kubanga subscribinga ku YouTube channel yaffe muganda wange osuwa ebintu bingi nnyo, jangu subscribinge o likinge o commentinge. Videos enteekawo waneeno ziyamba abantu bonna oba oli musajja oba oli mukazi. Naye nga video ey'olwaleero tugenda kubanga twogera ku kirwadde kya Kandida. Ekirwadde ekyo kitawaanya nnyo abakyala era nga ffe abakyala ekirwadde ekyo tutera okisiŋŋaana mu bifo ebikyafu nga toilets, nga ebiyigo, nga okukijja mu basajja okwegatta oba ebintu ebikyafu ebisobola okuba nga byetise akawuka ako aka Kandida. Akawuka aka Kandida bw'okagayaalirira muganda wange osobola okuvaamu n'olwala n'ennabaana n'ebeera nga erwala nga esensebuka. Olunaku olwaleero tugenda kubanga tukozesa garlic, tugenda kubanga tukozesa katunguluccumu okulaba nti nno ekirwadde kino tukiwonyezaawo immediately oleme kuddamu kusiiyibwa. Osobola okukozesa empeke eziva mu ddwaliro ez'okwesonseka obwesonsisi, naye ate njagala tubeere nga tukozesa natural remedies ezigenda okuba nga zitta akawuka kaleme kubanga kakuddira. Gwa muganda wange wenna atawanyizibwa obulwadde bwa Kandida, njagala onkolere ekintu kimu. Naddala mwe baganda bange abali mu biyumba, obulwadde bunene buli so common mu baganda bange abaana ab'obuwala ba house managers. Njagala okwate katunguluccumu wo bulungi, omuwaateko akakuta. Bw'omala okumuwaatako akakuta, kwata empiso yo omufumitemu obutuli nga bungi, fumitamu obutuli obutono n'empiso. Bw'omala empiso eyo giteekeko oluwuzi nga luwanvu lw'omanyi tegugenda kukutuka. Empiso giteekeko oluwuzi olutagenda kukutuka. Oyise bwoti wakati mu katunguluccumu, osibe ebbali, osibe n'ebbali. Katunguluccumu oyo osobola omuteeka mu kaveerako akeeru nga nako okakubyemu obutuli n'olekako olwo oluwuzi. Bw'oba tosobodde kukozesa zino wuzi zennyinyi, osobola okukwata akaveerako akeeru, osobola okukwata akaveerako nga bwe kati akaveera n'oteekamu katunguluccumu wo, for example yono katunguluccumu n'osiba. Jjukira katunguluccumu omaze omukoonamu obutuli n'akaveera kakoonemu obutuli omale osibe. Onyweze waneeno. Jjukira yono katunguluccumu waffe, for example omukoonyekoonyeemu obutuli n'akaveera kano n'okakoonakonamu obutuli. Omugaso gw'obutuli buneeno, katunguluccumu ono asobole okugenda munda aveemu eyo ingredient gye twagala egenda okuba eri acidic egenda okutta obuwuka, ekigenda okulekesaako oluwuzi luno nti bw'onooba osonsese, bw'onooba otaddemu booti munda mu bitundu byo ebyekyama, luno oluwuzi oluleka. Katunguluccumu ono tukugamba nti muteekeyo ekiro ng'ogenda kwebaka. Tomuteekayo misana kubanga ogenda kubanga otawanyizibwa, muteekeyo ekiro ng'ogenda kwebaka. Bw'omala okuyingizaamu munda mu bukyala bwo, lekayo oluwuzi bwe luti. Oluwuzi luno lwe lugenda okuyamba ku makya okusikayo
ono katungulu cumu aleme kulemeramu. Katungulu cumu ono wakulemerayo munda oba kaŋŋambe oluwuzi ne lukutuka kale togenda kuba nti oba ogenda funa ekizibu ekiri awo wabula ojja kubanga olumizibwa kiba kibi nnyo bw'abanga akubulidde munda n'atafuluma kubanga oyinza okwagala omusokolayo obusokoozi n'otamutuuka ng'oluusi yagenze ne yeeyongerayokko munda ne bw'oteekako luno oluwuzi luba lukuyamba ku makya ng'ogenda kasokoolayo okola bukozi bwokati ne kavaamu. Baganda bange yeno vidiyo ey'olwaleero ey'okubanga batewe tujjanjaba Kandida nga tukozesa katungulu cumu. Vidiyo eno weba y'amakulu nkusaba ogilikinge okomentinge osharinge teweerabira kusubscribinga notification bell togirabira bajja kuba bakuwa message bwe tuteeka vidiyo empya. Amannya yenze Shela Adita. See you in my next video.